gavumenti enzo tuyamba netusasulirako. Era tukubira his excellence jali ti omwana we Kaya yafudde mu ddwaliro batubanja miyoni 3 kati balance. It is the final channel being no nyongero kujukiza ntamole katonga kutusiwa ko Dreamline Pictures 256 wakafuruwa kobe bifananyi wamuneke Garden Grove College bagagga kwagalana basabye government ebayambe ekigambo kino government etuyambe tukimanyide nyomba naku government etuyambe government etuyambe naye ne bagagga kwagalana kituuse oluvanywa lw'omugagga amanyiddwa nga Tony Kaya owakaki investments musajja ali akola transport taxi nga zitegeerera ddala okufa ng'eddwaliro limubanja obukadde 450 million binamu ataano bagagga kwagalana ng'ekikumi ataano bakifunye naye nga bagamba government buyambeko ku bisatu ebyo nzawe neewuunyiza ensi sanyiga ono omukambwe nga yakajja amalwaliro gayongeza ebisale nigongeza ebisale n'omanyirawo nti gw'obanga gwe oli nakunkunye ngaffe olwalira gwe siibula oba sigaza eddwaliro lyo bayita Katonda era lyeddwaliro eriyinza okutaasa Katonda kuba olaba abagagga nga bagamba gavumenti etuyambe olwo gwe omwavu gavumenti ekukuba tiya gaasi ekuwa 10,000 weba ekuyambye ekuwa akawunga nga ewandiseeko vulnerable poor kati wona olwala ne bakusaba obukadde 400 gwe manya tolina gavumenti yakuyita olina kuyita Katonda kankuwa omusajja kirumiranga nnyonnyola ku mbeera eno gavumenti eyinza otuyamba netusasulirako era tukubira his excellence jali ti omwana we Kaya yafudde mu ddwaliro batubanja miyoni 3 kati balance. Mukweyongerayo olunaku olwaleero President Museveni asinkanye Olympic team yawangula emidaali era n'agiwa emmotoka n'ebirabo ebyenjawulo. Naye ku mukolo guno President akoze ekintu ekyewuunyisa asuubiziza bano emmotoka nga tamanyi nti zaaguliddwa nadda era n'agamba tujja kuteesa emmotoka ezobbawa ne bamugamba Mr. President emmotoka weeziri zibawe ziizo era n'azibawa kankwe President. You know, happy men can be generous. Once somebody, I will give each one of them a vehicle. Now we shall negotiate about the vehicle. Do they want like the one of seven? This one here. Or? I will discuss with the Minister of Sports and you people, we shall discuss which are the best vehicles for these young people. They are here already. Your Excellency, the vehicles are already here. Oh, okay. Yeah, Inzikuru yawangula mubiri etano na iye okutuka katitafuna angabivye. Simanyo watamanyi kubanja obachi kankuwa katambika Nzikuru ojukira Dokas Nzikuru eyekolere linya Nzikuru natoka nokufuka obulwadde eranga muno osobola mugamba nalidde kino Nzikuru nampitamu ekitegeeza yadduka embiro ezenjawulo oba yawangula omudaali ensinga tegusuubira obanga erudde nga tewangula ekyennaku omukyalo ono abadde tafunanga bintu bye neto saba government ebimuwe. This car, I still need it because that was our pledges. An outstanding performance. Even this Kiprotich, even Joshua Cheptegei, Chemtai, when they arrive next week, already those packages are there. It's always given by His Excellency. Because of this outstanding performance, my athlete, my girl or my boy must get this, a house, a state house stipend, and then the car to motivate them. So those are the pledges mostly His Excellency normally gives to us. And now, when he hands over that task to the department or maybe ministry or maybe he can task one minister, please handle my daughter or handle this. So there, so that you follow up these what procedures and make sure the package is reached to the what to the person.
So he find the process was too long, and I could left struggle left right. It was not an easy. It was very difficult. So it was forgotten that day, and I struggled to get the house. But for the vehicle, good thing last year, when I went to meet Honorable Minister Hamson Obua, the State Minister for Sports, so he was able to write for me the cover letter. Then they together with the Ghana Federation, Athletics Federation, now they have written a reminder letter to His Excellency for my pledges. And all those now, they are now in process. So the letter has now reached to his desk, and now I'm waiting. Now unfortunately, the former State House controller was being now transferred to another department. Now the current one, now I'm now trying to see by next week, see how I can fix appointment to meet her, then to inquire how far is the process for the place car. Olwalero kansembyeyo kano. Omusajja oyagala mukazi alina ku sente, oyagala mukazi mulungi, oyagala mukazi afaanana atya, oba mu abakazi mulowooza abasajja abalowoozaako batya. Kisinzidde akatambi akatambula akeegulidde erinnya ng'abasajja bagamba maani ennaku zino ofuna omukazi eyakolamu kko, omukazi atalinaamu amenya. Ne ngamba okke kanteeke ku da Final Channel bambuulire mukazi ki gw'olina okufuna. Wewe yagala okuba n'essanyu mu maka. Kazi omulungi oba omubi? Omulungi. Ate omwavu bannaye asema. Kazi omwavu tayagalika. Kifundako omubi kamugagga ayagalika. Naye omukazi omwavu buli kimu nakulira. Soka banentondo. Kakati Tony Trevor, sente z'obuzaagazaagi. Nze mba saagala sente ze naye. Abaavu batama. Ezaka mubiri kituufu. Batama, bayomba. Baina entondo beyagaliza omukazi omwavu yagaana ebundi nkutumiddeko oli mwavu toyagalika. Mmanyi nti omukazi alinamu ayinza okuba asanyusa naye omukazi bagamba waagaggawala ate aba muzibu nnyo. Olaba omukazi aba muzibu nga mwavu ate waagaggawala. Anyway, simanyi mwabali ku Final Channel mumbuulire mukazi kika ki gwe wandifunye. Nyongero kujukiza nta mawe gano gakutuusibwako Dreamline Pictures 256 fuluba kuba ebifaananyi wamu ne Ke Garden Grove College esomero ery'omulembe S1 S5 ojja kubeetaaga nnyonga ebyensoma bizzeemu oli neebaza eyo maaso ti man watufunira essomero. Anyway, opinioni za mwezo kaze ninze. It is the Final Channel Binde. No, I'm out. Bakunkumulanga bulega mukatale, bakabya maziga nga katungulu akasale, mele ya lube na traka abalya kale, hip hop kazanyo lwaki mwete membale, who is the shoe who are you bye bichebyo, oyayu yange ya simatuka kunsa, nkuja mufesi kaka jonjo maso, bonzala wankujiga ngambala bekuluba, manyika mugongo shuta mami gasa sulira, wega kugwa kongo labe lya kuleta. Kanyiriringa pasta kuchituti, business impita na yomala ya kustreeti, ndi most wanted inga wononya hiti, nzala kawaka siriti kusikati, muhipopu ndiga mpita sitachi, we are stuck together M7 de Uganda, zeya bakubia chivoko Luganda kusomero, bano nyere zako nze eksi mumanti, ndi muzimu nyongo kuwa hiti yolu zungwe Uganda, wachi wakanya, polisi jira gechirumira. Bunch line. Tovanga kupodia munga Brian White ayogera.
omukakata wana njagera wizo gwe wizo tovanga ku podium Sidudemudwate kwa linangalabi Oja kufampinga kafeneka kukubo Sidi overhype tinga kuinovu katwe Ndika wakadanga kalo kabuganda Kakonge kamukubo toka wonebiri Wakaona magenda madaka kuba Toli nchima na yeto sala kwa chibira Nza kube ngoma tekwe na zina Who is it who? I'm the answer Azikiza kasoja Zanelo Punchline Zoka zoba wasemo Punchline Zoka zoba wasemo